okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda ekukubira nze ne kuntojja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Nakupenda, I love you, hey, my baby. Banange nkwaniriza nnyo ku Delta TV era nange nkugamba nti nno gwalaba Delta TV nakupenda sana. Okitegedde mukwano eno program bagiyita okwanjula n'embaga ngera gikutuusako nze Sharita. Nkugamba nti mukwano tubeera buli lwa Sunday sawa zibeera 11 mpaka emu nga tukutuusaako abagole n'olabira ddala ng'omuntu eyali omuntu wo nga wali osubirwa okuwasa nga wali osubirwa okufumbirwa nga bamutwala olw'okuba wali ozannya bannange si byangu naye ate era ekyo kibeera kirooto eri buli mwami ate n'eri buli mukyala wano bye tubituusaako nyongera okugamba mukwano nti osiibye otya asibire oli bulungi ekita kyeyi kino munnange ngambazibwa omukyala ayitibwa City Bridals era nga City Bridals ali Kamukamu Plaza Quinte Road eduka namba GF34 City Bridals alina gowns bw'opangisayo gown akwerako dresses za bwereere ate era ng'alina n'emmotoka z'abagole ezipangisibwa nenyongera okugamba nti mukwano gwange ate enviri ne makeup mukolebwako Sharita's Hair Clinic tuli ku Nasa Road tusomesa abo bennyini abagala okubeera nga bayiga enviri ekizimbe bakiyita sal oba ewalinga eddwaliro lya KCC ene namba y'essimu kweri telo booking tujje tukoleko n'enviri za bulijjo jangu otuwagire champagne set treatment n'ebirala kale nomunaye nkugamba nti kankujukize bye twali nabyo Sunday ewedde era munaye nga nkugamba nti mukwano gange anga bwolabe bye twalina Sunday ewedde nkugamba nti ate era Sunday eno tugenda kubeera nga tusookera n'embaga eno ya mwami oba Reverend Bainomugisha Ebeneza nga agenda kuba nga kuba mukyala we embaga gwe bayita Barbara Bainomugisha twala oba Barbara babirye twalaba okwanjula kwabwe okujjukiraye era nga ku luno bagatibba wali eri ku St. Luke enakifuma nga Venerable Kiseka ye yabaddewo ennyo n'omulala awo era nga abagole batuuse mu budde akakuba kabadde katonya jjukira nti enkubeeraga mukisa oluvannyuma ne beekwisa ebifaananyi wali eri ku Sezibwa Falls ne bayingira reception yadde ennungi abatika batambudde mulungi ne decoration wabwe yabadde mulungi naye nga agamba nti ekyasinze ye Reverend okumusanyusa kwe kubeera nti yali tasuubira nti kwaya eya St. Luke enaavaayo nebeera nga ebayiyiriza oluyimba baluteekamu n'amanya gaabwe n'ebirala ebyabaddeko byadde bulungi katulabe Barbara babire ng'afuuka Barbara Bainomugisha n'omwami we Ebeneza Bainomugisha kiba kitegeeza nti balina omukisa yensonga lwaki beesanga tobaawo nkwagala nnyo bali nnyo mukwano okubanga okyali mu kulaba Delta TV tukole era nga tusookedde wano nakifuma ku Parish St. Luke Church of Uganda wane mukono
era nga munnanga omugole omwami yasoose okutuuka n'emperekezeze nga bambadde essuuti eza grey. Omukyala yatuuse ne taata we era nga bwe kiri anti taata yajja nga akwatira eddala muwala we kiba kitegeeza amukwasiza ddala omwami olwo nabeera yejjako obuvunaanyizibwa akakyabukwasiza abeera afuuse omwami we. Yambadde white gown ng'emperekezeze zayambadde obuteteeyi bwa papo nga bulungi. ensonga nyingi lwaki kwalagirwa naye waliwo wano ensonga 3 zenjagala mumanye. Bannaffe abaprotestanti okubuulirira kwe kusooka ate era oluvannyuma ne bakuba ebirayiro ne babagatta ne bakola n'empeta. Genda kubiranga obiraba nga bwe kibagwanira bombi mu bulungi era ne mu bubi. Kyokubiri, fumbigana kwalagirwa abaana bazaalibwenga bagunjulwenga mu kutya Katonda, erinnya lye ettukuvu litenderezebwenga. Waliwo ensonga eyokusatu, okufumbirigana kwalagirwa okuwonya obwenzi, abantu abatayinza kubeerera awo abasajja bawasenga era n'abakazi bafumbirwenga, bonna nga beegendereza ng'ebitundu ebirongoofu eby'omubiri gwa Kristo. Ensonga lwaki bali wano omusajja ono n'omukazi ono. Kale obanga waliwo omuntu yenna mummwe abavudde okumpi n'ewala, omuntu oyo ng'amanye ensonga ey'amazima eyinza okulobera omusajja ono Ebeneza ate n'omukazi ono Bakula okugattibwa awamu, oyo ajaatule. Oyinza obutajaatula kati naye katulabega gw'osigadde oyimiridde tumanye ng'olina ensonga. Obanga omu ku mmwe amanyi ensonga era ng'olina ensonga, ayinza okubalobera okufumbiriganwa obulungi, okufumbirigana kuno okutukuvu, naawe ujaatule. Beneza, waliwo ensonga? Tewali nsonga yonna. Beneza ayinza okuba nga talina nsonga naye nga Bakula alina ensonga. Nyaga kyono mwana asaala omunannaalo, waliwo akasonga konna ayinza kulemesa okufumbirwa obulungi omusajja ono, otubuulire kati. Waliwo ololekanga abakazi abalala bonna n'obeera naye ennaku zonna zemulimala nga muli mwenna mwebi. Naakolanga bwentyo Katonda nga yakwesiba. Bakula, Ebeneza onoomwagalanga, onoomukuumanga, onoomusanyusanga, onoomussangamu ekitiibwa okutuusa ennaku zonna zemulimala nga muli mwenna. Ebeneza yeeraliikiridde alowooza nti ayinza okuba muwala mulala naye kaabikuleka alabe. Nze Ebeneza kuwasa gwe Bakula okuba mukazi wange enkasizza okusooka leero mu bubi ne mu bulungi. Bakula musuubiza ajja kukwagalanga era ajja kukuumanga okutuusa okufa ekulitwawukanya.
omwami wange gwenfumbiddwa okusooka na leero mu bubi ne mu bulungi Ebeneza nja kukwagalanga nja kukukuumanga nja kukuwuliranga okwoyo kuli kutwawukanya Babula kuwasa n'empiteero kusamba ekitiibwa n'omubiri gwange gwonna okuwa ebintu byange byonna eby'omunsi mu linnya lya kitaffe n'ery'omwana n'ery'omubiri. Ebeneza okuwa omwana wange gwefumbiddwa kusanga ekitiibwa n'omubiri gwange gwonna ebintu byange byonna eby'omunsi linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo Ebeneza ne Babula bakkiriziganyizza okufungibwa omufumbo obutukuvu era ng'ogerako nti oyo musajja era n'omukyala betugasse leero mu kanisa eno mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo obutukuvu. Amina. Mpananga obugalo. byonna olugwa basayininga certificate era nga eno yebeera ekakasa nti kati bafumbo era n'ekkanisa ebeera ebamanyi. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Era twagala okwaniriza abagenyi baffe abagole bano tumaze nabo ekiseera okubateekateeka n'okubabuulira naye mu kiseera kino njagala ebigambo bino byogere okwongera okunyweza bo ate naffe abaabiyitamu edda wagamba nti Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera yekka n'amukolera omubeezi amusana. Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera yekka n'amukolera omubeezi akola ki? Amusaanira. Ate neewuunya ebya Katonda byo birala kubanga mu bantu bonna Ebeneza era n'abeera Babula Babula mu bantu bonna era n'abeera Ebeneza oyinza okugamba okufumiitiriza naye ekiseera kituuka n'ogamba nti kino ekintu kyaba Katonda era ogamba nti it is God. Obufumbo teekateeka ya Katonda. Famirizi zino zombi ey'ekirinya ate n'ekabaala abaana baffe bano abafuusa ensonga leero ne tuleeta saddaaka eno ey'okwebaza kale Mukama gikkirize kubanga gwe Katonda agigwana era n'omukisa gwa Katonda Kitaffe ayinza bino omwana n'omwoyo
yesu okubeere ku maka gammwe omukisa tubanyweze mukukkiriza omukisa gubakulembere omukisa tubeere naffe ffenna abooluganda abakuŋŋaanye mu kusaba kuno omukisa gubeere naffe kwona okutufaako mu linnya lya kitaffe n'omwana batambudde mpolampola nga bayita Munakifuma bwe batyo ne bayolekera Ssezibwa Falls mu motoka zaabwe ez'omulembe ne basobola okwekubya ebifaananyi. The streets are wet again. There's nothing quite like an out of season holiday town in the rain. When the tourists go, when the cold winds blow, and my girl is on a plane home. I'm never gonna love another the way that I have loved you. It's taken me a little time to discover it. Now I know it's true, but fatal hesitation made me miss the show. Romeo is standing in the rain, and I know that I have let her slip away. Fatal hesitation. I saw you again this morning, walking down the beach. Though you are 1,000 miles away, you were only just out of reach. And when I got up close and I saw her face, I knew it couldn't be so. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamu